Skoprejan Media TV tukwebaza gweyo najo sinzira okubanga essaawa zino kuoli olinza amawulire agenda maaso mu ggwanga era tukwebaza okubanga ku mukutu wa subscribinga n'onyigana akade obutasubagulire lyonna ngeso olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde fenna tumanyi nti olunaku olwaleero kkooti lw'ebadde eddamu okuwulira omusango ogwa bannakisenge kya People Power ab'enjawulo abakwatibwa wali ekalangala mu kwali ttiimu ya Bobi Wine yonna. Naye nga olunaku olwaleero baloya ab'enjawulo bagezaako okubanga baliwawo omubiri abaana bano batera okubanga bateebwa. Naye ate ebivudde mu kkooti eyo birabika binyamiza olw'ensonga nti kkooti yo nga yo abantu 36 aba Bobi Wine bonna omuli Eddy mutwe, omuli Nubian Li, bonna bamiddwa bbeyiro. Owulira, bonna babamye bbeyiro. Segera, era nga akikoze kino y'omu ku basajja bajje n'oba kkooti maasha eno chairperson military kkooti maasha amanyiddwa nga Lieutenant General Guti. Era n'agamba nti bano we tubata bagenda kuddamu okuleeta ebikolwa ebityoboola eddembe ly'eggwanga oba acts of violence. Bagenda kwenyigira mu buvuyo kyovola atukyaganya okubata. Olunaku olwaleero Eddy mutwe ly'essuubi lye tubadde tulina atumanyi. At least Eddy mutwe Nubian Li bagenda kuvaayo mu kkomera asobole okubanga bonna basisinkana ku famire zaabwe, basisinkane ku baana baabwe, basisinkane ku bakyala baabwe, basisinkane ku b'enganda zaabwe, basisinkane ku pulezidenti waabwe Bobi Wine. Naye kkooti yo nga yo ebyayo tebiddibwamu okuggyako okulunda sessioni endala naye nga bo nga bo babamye baganye okubanga bakola ki, baganye okubanga babata. Owulira, bonna baganye okubanga babata. Tekyomanyi kiddako naye ensonga gye bawadde nti wetuta abantu bano bagenda kwenyigira mu bikolwa ebireeta okutyoboola eddembe ly'eggwanga Uganda. Kyovala nti tetusobola kukola ki, kubata. Bano bali 36 nga bonna bawagizi ba President Bobi Wine, nga kuliko Nubian Li, kuliko ne Eddy mutwe. So bwetyo kkooti bwesazeewo tekupeja ntukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga. Like nga commenting era subscribing.